Mukazi mumalirivu era buli muntu agenda okulaba olugeero lwange, buli kimu kisoboka ne bwoba wavaawa, kuba kati nze nsinkanye abantu bangi bye nali suubira kusinkana, naye nga waliwo akayimba koono omwana saasomera mu masomero ga bbeeyi nti oba ba obi bali nyamba be nasoma nabo sirina, nayingira Kampala mutwe mukalu, naye olwokuba singa si Mukama ti singa naye nali mwetowaze. Mukyala mwetowaze nnyo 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 nnyo, nakati nno era gyenkolera bammanyi nga tosobola kujja nga ndaba tolina agenda kuwa ntebe nensigala mu ntebe. Kugamba mutya abali Kacumbali TV, Somba MC Prince Ivo kansobe, bitambulira ddala bulungi nnyo. Olunaku olwaleero lunaku lwa njawulo nnyo. Mundaba nnyumyemukko mu kisaati kyange kino ekyekisaazisaazi. Essaawa yeeyo ndi n'omukyalo owakabi mu kibuga Kampala, omukyala ayogerwako ennyo naye ng'abasinga temumumanyi nnyo. Leero gwe mbaleetedde omukyala yeegulidde erinnya mu kuyamba abantu. Bwe kituuka ku bayimbi, nsuubira tewaliwo muyimbi akoze konsati wano mu Kampala nga tayiseeko wa Kisekka. Buli muyimbi yenna agenda ewa Kisekka tasobola kuyita mu maduuka gonna gatunda spare wa mmotoka nga tatuuseeko wa Silivia gwe bayita Silivia Auto Parts, gwe ndi naye olunaku olwaleero, era nga ye mukyala eyawomye omutwe mu kusondera Sheikh waffe omulungi nnyo, Sheikh Kiti, emmotoka nga yeegattira ku mulanga gwa King Saha. So olwaleero tugenda kwogeramukko naye biwanvuwanvumukko, ate tumumanye ekituufu yaani, sente azijjawa ye. Bantu embeera bantu banaku, tuli banaku, naye ye sente azijjawa watuuka nokugamba, aa, Sheikh waffe katumusondere. Owa music mugamba agire, ndina mugagga ate bateekako music w'ekyavu. Ok, tugenda gira tutambula tambula mpola mpola, naye mugambe ayitamuko nnyo. Ok, bassebo ne bannyabo, muneegatteko ate twanirize omukyala Silivia Auto Parts. Ogamba oti? Yendi ssebo, ogamba otya ssebo? Obulamu bweyagala? Obulamu bweyagala, alhamdulillah. Okimanyi bulijjo nnwana nnyo nkusemberere, naye nga oba nkokola oba tolabika oba obeera busy, sibitegeera. Simanyi munaye, naye nga mbeerawo, mbeerawo wakisekka. Mu bufunze, omuntu ali eyo akulabye omulundi gwe ogusooka, kuba erinnya libadde livuga naye ngaekyamazima abantu tebakumanyi, sooka omweyanjulire Silivia era omugambe yaani wavaawo okujja mu kibuga otusumbuwa. Hey. Sibasumbuye nnyo, sibasumbuye nnyo. Amannya Silivia Auto Parts, ndi mwana nzaalwa yeggomba, yes. Oyita waffe Kabasanda kagundi noweyongerayo? Eh, mpita awo Kabasanda nempita Egombe, Gombe Nswanjeri, awo banzaala. Ndi mwana waawo, mwana muva Gomba yesebo. Wasoma? Ah, saasoma. Lwaki olowooza nti nasoma? Amagezi g'olina olabika wasoma. Byanjawulo, si buli yasoma nti amagezi alina. Byanjawulo, mulimu amagezi amazaale, kati nze gendiko. Yes, maama yanyonsa bulungi ebbere nendiyonkera ddala. Kati gwe wasoma ki? Wakoma mu ki? Ebyokusoma tubireke, gwe manya manya ekyo kyeggambye. Tujja funayo naku twogere ku nsoma. Kati nze nva e Butambala nga maze senior 4, ŋŋenda Mityana ne ndyoka nyingira ekibuga. Kati gwe ova otya Eggomba oyingira ekibuga? Navaayo, gwe kyoba omanya, navaayo Eggomba nenyingira ekibuga nentandika okutoba ngaera omuntu ng'omwana omuwala. Ng'olina emyaka emeka awo? Sijjukira, naye nali muto, nali muto we nayingirira ekibuga. Nga buyimba ki obuliko awo ffe tumanye omwaka? Eh. Oh. Obuyimba bwaliko ekiseera ekyo sisobola bujjukira, naye kyenjijjukira 98 awo nali Kampala, nali nyingidde ekibuga. Eh. Otuukira wa? Tuukira mu Ndeeba, natuukira mu Ndeeba, waliwo omukyala gye natuukira nga gye nkolera. Ng'okola kutambuza mmere? Nga nkolera wakaawe. Eh, nasookera akolera waka nga alina omukyala gwe nnyambako awo mpola mpola bwe natandikira obulamu ng'era omuntu atalinaako bazadde. Ate ekyo kyanjawulo. Kati yali akujja mu kyalo? Eh, mukwano gwe ye yandeeta, nga bw'onoogamba omuntu nfunirayo akawala kankuumire ku mwana wange, ne bandeeta, kuba maama yali amaze okufa, taata ng'ali Kampala ali mu bibye, nga bamanyi baddadi abatafaayo, bwe nyinza okwogera batafaayo nti nina abaana bange kankole nga nkolerera omwana wange. Mami yali amaze okufa nga tumuziise, obulamu ne bukyankalana ng'era omuntu yenna afiiriddwako maama we. Yesebo. Kati olwo okola ew'omukyalo ono ovaayo otyo Genesis ebyo nno byonna mbyogera naye njagala mmanye kati ate kati awo kimpadde ekibuuzo ova otya mu kukola otandika ate okubeera omukyalo ow'amaanyi olugendo awo bife luli lutyawo oli wa mukyala oyonja mwana olabirira baana? Olugendo luwanvu nno, olugendo olwo luwanvu kuba bwe nabeera mu ndeeba awo ew'omukyala nga ndabirira omwana we, tayimu neetuuka nankoowa nangoba nanziza ewaffe kyokka nga tansasudde omwaka mulamba kuba gwawera. Maama yaŋŋamba alina gye yakola naye tebamusasula ate ne bamubbisa ne ssente nzibe ssente kati naawe bwekityo bwe kyali? Yes, naye nze tebanzibisa, nze tebanzibisa naye omukyala yakomawo ewaka nga siriiwo oba nali ndazeewa n'anyiigaawo naye n'ayombayomba namala nansibirako nga tampadde yadde 1,000 naye ng'ate nali mukozi mulungi kuba buli kimu nali nkikola bulungi. Nantwala mu paaka n'agamba ddere kondakita ono aviiramu Gomba ku kyalo w'ekiti tomuggyiramu wo oba wa nga nyina agenda mu kyalo. Ekyennaku nyina we nalinga ntereko obusente bwange nga n'omukyalo oyo taliiwo, kyobola agambye olugendo luwanvu. Ate gwe eyo ng'ennaku yali nzibu nnyo ne gwali otereka obusente bakutwala tomufunye. Yali nzibu nnyo kuba waliwo omukyala abali bamuta maama Shafiki mu ndeeba awo nga yalina aterekera obusente bwange nga alinawo obusente bwange gumu kitundu nga omulamba gwonna alina gumu kitundu. Zaali zikola zaali zirina valiyu nnene nnyo. Kati omwezi baali bakusasula mmeka? Simanyi na sente zibali balina kunsasula kyoba omanya, naye nze nali nga nkola bukozi kuba nali muto, nali muto ebyaddala. Maama Shafiki yali taliiwo ne bantikka ne ŋŋenda, naye bwe natuuka mu kyalo naswala kuba nali naddukayo buddusi. Kiringa budde buno omuntu agenda ku kyeyo n'akoma nga talina kaalina. Okitegedde bulungi nnyo, okitegedde ne bamuza talina kyayina. Naye jjajja wange azaala taata yaliyo ne munyonnyola ne mugamba jjajja saabimugamba nti babangobye biki, namugamba engeri gye nali nadduka namugamba mbadde nkomyewo ndabe ssenga mbeera ki gy'alimu kuba ssenga yali mukambwe nnyo ne mugamba naye enkya ngenda kuddayo tofaayo. Jjajja yali ategeera kuba yali anjagala ng'omwana. Nenzira e Kampala maama Shafiki n'annyaniriza n'antwala ewa maama we na Bw'atalina ssente wakomyawo ki? Jjajja yampa kubanga transport bazalinga siringi 1000 okujja e Kampala. Nenninnya ne nkomawo maama Shafiki n'annyaniriza kuba yali mukwano gwe yali neighbor waffe naye nga njagala n'antwala ewa maama we namalayo e Kampala ennaku endala 3 ssente zange n'azimpa nengulako jjajja wange obuntuntu awo kugumu kitundu nga bw'ogumanyi oba kakota ka sukaali sabbuuni bwe bityo nenzirayo nemmalayo wiiki nenziramu nennumba ekibuga. Kati olumba ekibuga otandikirawo era? Nenziramu nenkola ewalala, abanfunira omulimu nenkola ewalala nakola Kawempe, waliwo omukyala we natuukira nampa omulimu e Kawempe awo era Kabaka we yawasiza maama Najjinda nga ndi Kawempe wenkola. Era okola aba housemaid? Yes. Omukyala yabeera mulungi kuba nze yansasula ssente zange bulungi ne kati tayimu yatuuka nga bw'omanyi omuwala ne sosuna amabeere ne batandika okunkwana abangulira ku bizigo. Kati nali mukyala mutetenkanya kuva mabega ndowooza. Ate olaba onyirira kati olabika wali onyirira. Nali muwala mulungi kyoba omanya. Nali muwala mulungi nnyo nnyo kati nga bwe bampa akasente kange nga ngula ebbaafu oba nengula biki kyokka amaka mwe mbigulira si maka. Weetegekera obupangisa nga tonnaba. Simanyi lwaki munnaaye naye nga bwe nti bwe nali kati yalabanga ndabika ndi wa bbeeyi nga omanyi omuwala atandise osuna amabeere bizigo neesiga birungi bisinga ebibye buli kimu. N'ansaba bulungi nnyo n'aŋŋamba Siiri olabika okuze genda. Yali anteekamu akasente n'antwala ewuwe n'ampasa. Omusajja olwo akuggyayo eri akutwasa. Namunnyonnyola. Edwin gy'okyuse eno gundi mbeere nga ngiraba eyinza ovaawo nga siraba. Sabula emboozi. Mbeere nga nda. Naye okimanyi onyirira. Webale kusiima. Endala tujja emboozi ekyagenda. Omwami akutwala? Omwami nantwala. Bwe yantwala nampasa, nenzaala omwana. Totandise, toyingidde obufumbo ng'okyali muto? Bwo nabuyingira muto, ndi muto. Mwetegereza ekimala? Naye olowooza ebintu byokwagala biriko kwetegereza ki ennyo? Ab'ennaku zino nga batwetegereza. Baba balimba, baba tebabaagala. Omuntu gw'oyagala tebiriiko byakwetegereza. Kyemmanyi, Katonda akuyamba buyamba. Osobola okwetegereza omusajja omwaka mulamba nga naye alina ebibalo bye. Omutuufu omulaba otya n'ogamba ono nedda? Toyina bw'osobola kulaba musajja mutuufu oba mukazi mutuufu. Abantu bajajingira nnyo ku nyambala y'abantu nti oyo omukazi ayambala bubi tasobola kuba mu makulu, mbu oyo simanyi avudde maka ga gundi. Tetuganye, kale kirungi nnyo okuwasa mu maka, sikivumirira, naye omukazi anaafumba Katonda yamukuwa, oba omusajja anaakwagala Katonda yamukuwa. Tebirimu sayansi waffe wa kigundi? Tebiriimu sayansi yadde. Katonda nga takuwadde mukisa, kuba bangi abasajja abagagga balemeddwa okutambuza amaka gaabwe. Omusajja akutwala? Omusajja nantwala, nampasa, nembeera ewuwe, nenzaala omwana asooka, nenzaala owokubiri, nemugamba kati njagala kukola, tubeere awo mu Ndeeba. Nentandika okukola nga nkolera awo mu Ndeeba awo ku Ddiniya awo, opposite Ddiniya. Nenteekawo akantu nga ntunda munanansi, nga ntunda munanansi. Mukama nanyamba negutambula, negutambula, bizinesi netambula, bizinesi. Kati enanansi nezibula, nenteekamu amazzi mangi. Kati ngo enanansi emu ogiteekamu liita 10? Kati abaana b'obugaali balingawo nga bangi awo mu Ndeeba, ng'omwana bw'atwala omusaabaze adda n'akusaba akananasi, bw'atwala omusaabaze ekibuye nadda na aha. Kati nakola nnyo. Kati time yatuuka enanansi ne zibula, nga manyi bibeera bya season. Bwe zaabula nga nyina okuteekamu amazzi mangi, ne baguzira. Ate jjukira olwo bizinesi eba egudde, kasaba kasoma bagenda. Bwe baguzira nenyingira Kampala, nengenda ewa Kiseka. Waliwo omukyala nantwala ku firiigi ye mukolere, naye nga omanyi bw'oba wakayingira mu kifo abalala tebakutegeera. Ate nali nyina ensonyi, nga sobola kujjaawo nenkutomera nenkubuuza, "Ssebo, oli otya? Nkuweeyo?" Nga sisobola. Kati nga nakayingira, bintu byatambula mpola. Omukyala nampita naŋŋamba, "Siiri okiraba naawe wiiki sente ez'okola ate ze nkusasula, mbadde nsaba firigi ngikukwase otunde ebibyo, gwe weesuubulire obutunda bwo, weetundire ebibyo, nze ompenga sente za firiigi." Nze kaali kangezeeko naye Mukama nannyamba ne bintambulira, ebinkolera bulungi nnyo. Kira nengenda mu Owino, nkeera ku makya nengenda mu Owino, nengula obutunda n'emicungwa, nengenda Wakiseka nenkamula obutunda bwange n'emicungwa nembiteeka mu firiigi. Nogenda nonoonya bakasitoma ngaera bwe bakola abaana abo ewaka, nenzirayo nenkola ate gyewaka. Omwami nga ye akola mulimu ki, oba tumuleke? Omwami tumuleke. Naye naye nedda, tetujja okuba nti nno kale bino byetwogera okwogera gy'ovudde kikaka nze, kubanga ku TikTok yange ŋŋamba nnyo abantu nti mubeere bagumiikiriza eri bannammwe bwe mubeera mwagadde. Nze Silivia bwe mba nyina bwe mba njagala omuntu, siriiko ebyo, situnulira nnyo simanyi njagala nnyo musajja, simanyi njagala kirumira. Ab'ennaku zino agamba njagala musajja nga yeevuga, bamanyi n'otuvuma abateevuga nti okufumbira omusajja oteevuga oba nekisa. Era kale bw'abanga ayagala nnyo omusajja eyeevuga nga yalina omutima gwe, lwaki aba ataakuzzaako kano akalenzi ko ku kyalo? Nze nkulembeza nnyo love. Nze nina okwagala kungi. Bwe mba njagadde omuntu sifaayo. Era nze ngamba nnyo abakazi abagamba nze abasajja tebampa, kkiriza nti Katonda yakuwa omulimu, osobola okukola n'ofuna emiliyoni ya ssente. Noonya omulimu okole. Katonda omukisa yagukumma, ogukuweebwa akuwadde oguyingiza n'ogabira abalala. Nze wa musumba ddewo gye nsabira amanyi nnyo okutugamba, oya oyagala obeere mubaweebwa oba mubagaba? Era nze musimanyi omusajja njagala mbu omusajja tampadde. Kale kirumamukko okuba ng'omukazi oba oyagala bbaawo akufeeko oba omwagalwawo, naye nti sibeerawo mbu simanyi gundi talina kyagenda kumpa. Nowe, kuba nkimanyi obulamu bukyuka. Kati nno tugenda kujjawo ku linnya Sylvia n'enzikiriza ate n'ono gw'oyamba awo tugenda kujjawo okyali ku firiigi bw'onoonya bakasitoma bwe weekolera. Eh, nentambuza emirimu gyange. Musajja wange yambeererawo, musajja wange yambeererawo ng'era ansapootinga nga mpa ssente nengenda nengula obutundu babiganye ng'eri asigala nteekamu. Yasooka naŋŋaana okukola naye nga nina embazuulu eh, ng'asooka n'ansasula. Aba yatya nti bajja kukwana. Era omukazi naye ne bwaba asigadde waka bamukwana, wabaawo eno gy'ogula emmere wabaayo era abakudedeza. Kubeera kusalawo, kubeera kusalawo okwo. Nemu naye nentunda obutunda Mukama nannyamba tayimu nentuuka ne ŋŋamba kati obutunda mbukooye. Nga mpezezaamu emiliyoni yange emu ngijjukira n'emitwalo 7. Watunda obutunda ne buleeta miliyoni emu? Emu n'emitwalo 7. Sirizeerabira. Tegeeza abawala baganira bwerere okukola, banywa okunyooma emirimu. Okunyooma emirimu nze mbeewuunya, saagala nnyo muntu anyooma mirimu kubanga omulimu gwonna gusobola okukola ekintu ekirungi ky'otasuubira ate Katonda olumu waakuyisiza okuteeka ku bantu abalala. Eh, era ne nsalawo ne ŋŋamba kakati obutunda mbukooye kangende mu sipeeya miliyoni yange emu n'emitwalo 7. Ah, ebiseera ebyo byali bya layisi, byali nga tusuubula mawunti nga tukisobola siringi 8 emutunda gumu kitundu, ate n'obudaala mwe twakolera nga bwalinga bwa layisi, kadaala nga ka mitwalo 10 nga musobola obukabeeramu abantu 3 omwezi. Eh, bintu byadda byemabega. Eh. Nengenda mu kadaala nensuubula, nengamba mukwano gwange awo nanyambako, tuyingira mu ndeeba ne tunoonya eba abantu bo mu ndeeba basinga bammanyi, bandaba ku mativi ne bagamba eh, abamu ne bakubirako banange Sylvia yeggwe konze. Mwalingamu abaatuzzangamu amaanyi n'abaatumalangamu amaanyi nga bw'omanyi obulamu bw'ensi nti wabaawo abakuba ebikono, wabaawo aboogera obubi okukulemesa, naye nze ndi mukazi mumalirivu era buli muntu agenda okulaba olugeero lwange buli kimu kisoboka ne bw'oba wavaawa, kuba kati nze nsinkanye abantu bangi bye nali suubira kusinkana, naye nga waliwo akayimba k'ono omwana saasomera mu masomero ga bbeeyi nti oba ba OB balinnyamba be nasoma nabo, sirina, nayingira Kampala mutwe mukalu naye olw'okuba singa si Mukama singa naye nali mwetowaze. Mukyala mwetowaze nnyo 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 nakati nno era gye nkolera bammanyi. Nga tosobola kujja nga ndaba tolina agenda kuwa ntebe nensigala mu ntebe, ngikuwa nenfuna endala. Oyo yenze. Tebakuloze nnyo nga bagamba baloga we wakisekka. Balogaloga. Katonda nga yakkiriza nti Sylvia ogenda obeera e Kampala, Seka kiki alina eŋŋombe eno ataakuwa talina buyinza bukuggyako, ogenda kunziggyako ki ky'otampa? Katonda abakkiriza nga naye akuvuddemu. Tokkiriza eddogo teririiyo bw'ogamba? Eddogo teririiyo Katonda ng'ali naawe. Eh, naye kwatakkiriza limukwata. Oba oli awo. Kati oba otya mu kagundi akamu n'ofuna edduuka ery'amaanyi era okubeera omukyalo ow'amaanyi? Okuva mu kantu ako tayimu yatuuka Mukama n'annyamba ne nkuŋŋaanya obusente ne nfuna miliyoni 5. Bwe naweza miliyoni 5 waliwo omwami ewa Kiseka bamuyita Mwami Masuuliita, ab'e Masuuliita ab'ewa Kiso bamumanyi, musajja wa maanyi. Ne mmulumba ne mmunnyonnyolamu kubanga abantu be nabuuzanga okugenda e Dubai sisera za ssente mmeka ne baŋŋamba nga baŋŋamba miliyoni 12. Miliyoni 10, miliyoni 12 nga basinga baŋŋamba 12. Aha. Mzee Masuuliita ne mmutuukirira ne mmunnyonnyola nina miliyoni 5 njagala genda Dubai naye buli gwe mbuuza nga n'aŋŋamba zijja kukola nnoonyeza passport. Ne nnoonya passport. Naye nga wali mukazi mukalabakalaba ate asoma nga gwe ayigira ebyo. Ndi mukazi muvumu oba bwe bakyogera, nsalawo nze nsalawo era bangi nnyo ab'ewa Kiseka bandabirako, bangi be nasooka okugenda e Dubai nga ate balina obusobozi ne ssente nga bazirina n'okusoma nga basoma naye nga batya nga balina fiya. Kati nze sitera kutya era Mwami Masuuliita bwe namunyonnyola ensonga yange n'agitegeera ne ŋŋamba ssente zange sirina yampola yadde 1,000 kangende e Dubai nenyumiza abaana bange nti nalinnya ennyonyi. Nga yansapootinga lwakuba ebiseera ebyo twali twayawukana n'omwami nga sirina mwami. Alabika wafuna ssente n'omugira. Sijja kugira nnyo naye, naye yalimu yalimu embeera etaali nnungi ngeri nali nga siyina maama, siyina taata. Kati abasajja abamu bamanyi okulangira, gwe ne bwe kuba nenkutta ani ayinza okunsaba? Ekinnuma bw'okyogera ekyo. Kyo yakiŋŋamba, sijja mubikkiriza. Kati ate nga muba mufunyemu obutakka, nga bwe muba mufunyemu obutakkaanya, alina ensonga endala zayingizaamu ezitandibadde eziteetagisa kuyingizibwamu. Time netuka nennemererwa ng'omuntu, nemuviira nentandika obulamu n'abaana bange. Tandika obulamu, Mukama nambeerera wa kisa, obulamu ne butambula. Miliyoni zange 5 ezo nengenda e Dubai. Nze Masulita nantwala, ye yantwala, nantwala e Dubai, seebaka. Namala wiiki, gwe kyoba omanya wiiki namba, nasalawo ne kiro nga lwemirowooza omutima guntyemka. Gwe nyonyi ogimanyi, gibuuze full figure. Mukazi mukulu abadde ne baministers ab'enjawulo, naye yamufudde ekitagasa. Soogedde bubi, naye yassussaamuko, okitegeera? Kati neŋŋenda e Dubai, mzee Masuta nantwala, nantwala mu katale, nandaga buli wamu, buli wamu, buli wamu, nensuubula ebintu byange. Mukama nanyamba, nembireeta, nembitikkula, nembifunako. N'ofunamu akasente awo otandikira? Era nafunamu akasente, nafunako, nenzirayo mirundi 3 nga nyinawo enjawulo ddala. Eh, era okuva olwo saddirira. Siri mugagga nnyo naye. Oli mugagga. Naye nsobola okulya, nsobola okunywa. N'okulabirira abakuli okwo. Nsobola okulabirira abandi okumpi ku katono kemba nina, Mukama kansobozeseza okufuna. Kati oli mukyala mulokole, naye ojjawo omutima oguyamba Sheikh Kiti, mugamba tumusondere emmotoka, nga tulina wano bapasita abatambuza ebigere, tulina abasumba abatambulira ku ggaali, ababuulizi abatambuza ebigere. Lwaki? Mwanyinaze, kankubulire kino. Muno mu nsi kyosiga kyokungula. Eri abantu abalala bowangaala nabo, Seeka Kiti tetuganya, ayinza okuba oba oliawo alina abatamwagala oba abatasanyuka, naye ate at least 95 atuzibudde amaaso nti Katonda teri kimulema. Agezezaako omusajja annyonnyola Katonda, naawe n'okkiriza. Yayogera ku bintu byonna ebyobulamu byeyayitamu nga tewali njawulo nange. Tukulidde mu maka ag'enjawulo, ne bajjula emmere ne bakuwaamu supu, batakuwa nyama, nobeera mu kagoye kamu ne kaggwako ne bagulira abaabwe, gwe ne batagulira. Tusuze mu mayumba nga tuggazaawo kati ne kati, nga bw'oba ogenda okwebaka ngamba olinnya madala n'ogenda ne weebaka. Naye obanga ennyumba gy'osulamu ya bisenge 8, naye nga mwasulanga musenge na ddiiro, emifaliso gya pamba, bisubi, nga osulamu basatu mu kisenge, naye obudde buno osula n'omu ne wafikawo n'ebirala. Bulungi nnyo. Ekisenge kyosulamu mulimu entebe, mulimu zi TV, mulimu zi faani, kwegamba eh? Kiba kisa kya Katonda. Kati bw'owulira omuntu ng'oyo annyonnyodde ku bulungi bwa Katonda, n'ofumitiriza gye wava, nga olaba olugendo oluwanvu ne wootudde n'abazze bakkuba enkokola abatakwagaliza, kubanga abantu tebatwagaliza. Nze singa baali bantu nti nyina kubeera Kampala lw'abantu, singa siriiwo. Batikako ne banzizaayo. Nze nasobolako ebyuma byange nno, kankubuulira, wewakisekka natikula ebyuma byange e Dubai, abakazi abamu ne babizira, tetujja bisuubula. Yes, ne bagaana okujja obisuubula, ebinsale ne bagaana okujja okunsuubula, kate nga mu katale tebyalimu. Naye Katonda talina kimulema, yaleeta ate abalala ne babigula, era n'ayongera kunnyimusa paka wano wendi. Omukyala yakuzza mu kyalo ye omuwuliza? Omukyalo oyo nno munnange, namala nga nengendayo ne mmulaba. Yali mukyala wamaanyi agwa bba we yali akulirawo mu katale k'Ekibuye. Yaswala yekka, naye era nga bwe nkugambye nti olugendo lw'obulamu, buli lw'osanga akasozi kitegeeza oba onootera okutuuka. Omanyi ne oba onootera okutuuka gy'olaga, okoowa n'ogamba naye oba nkome wano, kyokka ate oba onootera okutuuka. Kati lwe lugendo lw'obulamu bwe butyo bwe kiri. Kati abantu bagenda kuŋŋamba, lwaki kali tokamubuuzizza omusajja kati gyali? Eh, omwami nafuna. Eh, wadde munofuna omulala. Eh. Mbadde manyi tolina era kati abaana badde bagenda kujjaawo. Mpe ennamba ye, mpe ennamba ye. Omukyala yafuna kati alyoke. Omukyala nafuna omwami anjagala. Tetulina buzibu, tutambula bulungi, buli kimu kitambula bulungi. Yes. Ah, moment ki gy'otuukawo n'ogamba ha naye wano mu zonna zonna kuba ziba nnyingi nnyo naye waliwo gy'onokola n'ogamba naye eno ddala kituufu Katonda. Muki? Mu bulamu bwo. Okusoomoozebwa mu bulamu nno ebintu ebisoomooza bibeera bingi. Bingi. Moment eyo gy'otasobola kwerabira. Kati nga bwe nkugambye nti n'otikkula ebintu byo bakwano bo ne bagaana okujja obisuubula oba bye wabadde osuubira okujja okusuba ne bagaana okujja okusuubula n'ogamba nfudde bannaaye ngenda kukola ntya, naye ate Mukama n'aleeta abantu abalala. Tosobola kyerabira kubanga kiyiseeko emyaka mingi, emyaka mingi egiyiseewo naye sikyerabiranga, oba okitegeera. Okusomozebwa kubeeramu kungi mu bufumbo, mubaamu okusomozebwa kungi. Tugenda tubeera ku TikTok n'obulirira abantu obugumiikiriza, tugumiikirize, omusajja mugumiikirize, gumiikiriza munno mu mbeera esoboka. Ebintu bikyuka, abadde omwavu asobola okufuuka omugagga, abadde omugagga asobola okufuuka omwavu. Osobola okuba nga ekyoto kituuka kuba na musajja mugagga n'omufuna. Omusajja mugagga yazimba n'akuwa ennyumba n'akola atya, time netuuka n'ozaala abaana bana oba basatu, omusajja n'afa oba n'ayavuwala. Kyekiri kye nkugambye nti Katonda nga tayimiridde naawe ne bw'okola ki, mbu simanyi, mbu kansooke netegereze nnyo omusajja ono mmanye gye bamuzaala, nze banzaala luddawa. Biki by'olina? Olina ebyapa bimeka? Olina ettaka, olinayo poloti, olina emmotoka? Banzaala Gomba mu kayumba ke nakuliramu ka kisenge n'eddiiro. Era jjajja wange bwe yafa azaala taata wange yannaamira nti eddiiro lya mujja wange nze Sylvia, ekisenge kyange kya mwami wange Robert, mwannyinaze waali awo mu Ndeeba. Robert, ekisenge kyange, ekisenge kyatulamira mulimu ekitanda ky'enkondo z'emiti n'omufaliso gw'ebisubi. Buno obukutiya bateekamu beegundi. Aha, ebikutiya n'opakiramu ebisubi n'oteeka ku kitanda. Nze soogera, sitya kwogera gye nvudde. Nvudde wala. Jjajja waffe bye yatulamira. Ne kati ndi Kampala. Neevuga, baana bange basoma, musajja nnina. Kitegeeza singa byali byakwetegereza nnyo nakuwasa mu famire nandibadde sirina musajja. Kubanga akayumba kanze nakabalaga. Naawe nja kakulaga okateekewo awo ng'okola interview, oteekayo gundiyo. Akadinisa weekati. Oluggi ng'oteekamu kiti wooti n'oggalawo. Akakondo ka gundi. Kakondo ka kiti mwe nava. Kitegeeza ate nze nandibuliddwa mpasa. Ebitabo sirinaawo. Musajja baagala nnyo abakazi abasomye, baagala nnyo abakazi abavudde mu famire ennungi. N'abakazi abeeru ky'ova olaba bakwata mu kizibu. Abeeru n'abakazi abalina obubina, abakazi abalina ebitumbu ebirungi, ku byonna sirinaawo. Otulaba nga abadde Katonda nandirekeddwa bbali. Naye Katonda teyerabira bantu be. Era gwe totya kuwasa muntu mbu simanyi kasita omusiima, nze kyentunuulira. Kasita omuntu omusiima genda naye. Bw'osiima omuntu wongo mu mutima gwo mumativu naye nga musobola otuula wano ne museka, bwe muba mu, nze nagendanga ne bba wange out ne tugula essowaani y'emmere emu. Naye tumanyi okukikola, musobola okunyuka nga ssente zibabuze naye nga temwagala ogendako ku KFC oba ku Javas. Ne mutumya essowaani y'emmere emu ne poti ya caayi ne musharinga ebyo ne muddeka nga muli happy. Tegeza love kikulu, si byanfuna. Omusanyufu. Love kikulu nnyo, si byanfuna. Ate ssente zino muziraba? Ssente muziraba? Ebintu ebisinga okuba ebyamakulu mu bulamu bwaffe tebizigula. Bingi. Ssente zisobola okugula obulamu. Bameka bw'olabye abafiiridde Nairobi ne badda. Tolabangayo omukazi ava mu kalina n'agenda n'afumbirwa kasajja akaavu naye ng'avudde mu kalina n'emmotoka baagimugulira. Lwasa abadde mugagga nga ssente zaaziina naye ekisinga omutawaanya bakazi. Ate nga mwe mugamba abakazi baagala nnyo ssente. Okitegedde ekintu ekyo? Emmotoka ya Sheikh Kiti etuuseewa? Emmotoka ekyabulako ssente ngala kuddamu tukipike kirabika. Bantu basondere ddala. Bantu batuwe ssente tuwe omusajja ekimuli kye nga mulamu. Tudda mu part 2. Nnaku ezo mba etuuseeko mu haafu. Kusinziira emmotoka gye twagala okugula eringa mu kkoota. Naye bwe kinaaba nga kigaanye at least tunaagula haafu yaazo. Mmotoka ki gye mubadde mwagala okugula? Twetwaga tumugulire Land Cruiser 150. Agisobola amafuta oba nago tujja gasondanga buli wiiki? Ajja gasobola, ajja gasobola, naawe ajja gasobola. Lwaki tetugulaayo nga RAV4 new model? Eba ebuzeemu ku kitiibwa kyaliko. Era mbadde nsaba bambi gwandaba, mbadde nsaba munkwatireko. Oba hali akawundo. Kale oba hali akawundo empya, era nayo ya bbeeyi, ya bbeeyi. Abantu mutuwe ku ssente. Bw'oba tosobodde kuyita nze, osobola okuyita Saha bw'oba oyagadde. Obadde okya nga tuwumbawumba emmotoka ekyabulako basonde ssente. Emmotoka ekyabulirako ddala miliyoni nga 8 ze zibulako kati. Era singa nze oŋŋamba nti Sylvia jangu wano, motoka yiino, siddamu kusaba yadde 1,000, kuba ekirooto kyange kulaba kuba ne nayingira mu kintu, abaana ne baŋŋamba tujja kikola. Abaana abaŋŋamba tujja kikola bampa ssente 20,000, 1,000, bampa ssente zaabwe kuba basobola ova mu miliyoni 6, 20,000. Kitegeeza baba bangi ssebo, ate nga bonna bafolowa wange. Kati banaye mbulamu ku bantu miliyoni 5, miliyoni 2, miliyoni 10, miliyoni 20. Mpita nze nja kujja, abamawulire nja kujja nabo tuwandiike. Bw'oba olabye seeka kiti nze tonneesize, kale zimuwe omugambe zino sente ziwe Sylvia, ajja zituusa. Kuba waliwo omukyala yamuwa 10,000 n'azimpeereza. Waliwo omwami era omukyala mulala oba ye maama ani, lwakuba sinze nakatabo kange, naye yamuwa 50,000 era n'azimpa. Buli akuwa omunootinga. Bulungi nnyo. Tujja kudda twebaza abantu ng'emmotoka eweddeyo. Beebaliza ddala bannaaye mwenna, buli alina kyakoze atodde mu nsawo. Bw'obanga okyalina kyosobola okutwongera, munnyongere, kubanga nange nyina okwongerako, sente zikyaganya owera. Yes. Nga tumaliriza, bubaka ki bwowa abakyala abali eyo? Abakyala, nze kyenyinza okugamba abakyala, munyikire okukola.